Bad man records, we shatter them. But in the Kyakooze, we mash it up. Lego and grab. Brand new, let's go. You want your boy coming fresh, I'm a kid. Shut up my voice and we dash in the speed. That vibe me girl, you know there for me head. So my son me really can be brain. Dead, me do it damn it up. The streets have me dab, a dab. A bad nigga do. Fresh, a bad nigga do. Yo. Simani kutaniza kakasa na wakutu ya zamu matiza wuri ya vibe bigo manga bino bitutuza na mapati ni madikiza be a shot like Kyakooze non-stop vibes right up the count kolem fumbe moye bakubachira na misana ngasiba wumuza na bakafiri babikiri ya zaba batiza baba kweka mukubanga baba kukusa baba leta wumusa basa mutamusa nyusa balumya wataba mugumololo bala Salini ngome katako ngutawa Kembali ya kuzina kiri ya ngoya ura Kastetari nyamuwe ya ndongo kuzikira Wifi ya nani Laba Chede kuzikiza wiki nefa ya man Bikisa nina Lenda kaza kaban Mataran sabuna Usama makobra Tula kanya Me a shop like Kyakooze And stop outside yo Nyaka kole fune Fune Moye moye Lyrically Tusika vikoko boba ya karo tukuwa bigoma boba kubangala isasanya vibe bali kumugala ufiya nani kati fashion isala katusika vikoko boba ya karo tukuwa bigoma boba kubangala isasanya vibe bali kumugala ufiya nani kati tusala sala fashida yo sagala flow I want to take this time to thank you all for supporting Fik Fameica. Yeah man, it was my inspiration when I was still at 7. It was my inspiration to start singing. It was part of the story which brought me in the music industry. So shout outs to Fik Fameica. Thank you for supporting Fresh Kid Uganda. Jayo nawe beramu ebetseri basone banyabonji bajjukizo boina choina sulamu Kansala Oscar masoli awo nawe chikwagala nnyo Fik Fameica basone banyabo wakabi yes kitalo nnyo baganda bange bagala ni wembule ne kaje ku stage kitalo nnyo sawa mukama katonda atugumye maximum respect to all the artists in the building tembereyo oyani akuwa abantu weyamba the rate of abantu puba muje mutuyambe puba security abali wane mabega webyuma muje mutuyambe puba security nze Kaspat zabayita muje wane mutuyambe bakuba abantu ebikonde kale tugere maso waterede ebigambo byangamba siri byerabira ng'omuntu obuterabira olunaku lwejjo nagenzeko ku Good Life Kulumbe okubagiza abayaye ne bakola engeri y'akajagalalo olunaku lwaleero nkedde nzukuse ndabye amawulire nga gawandiika nti no bankubye naye sinnakubwako amawulire bye bawandiika bye mwalabye si bituufu nze ndyokke maximum respect to all the artists banange tugume twekuume kuba mwana abayimbi engeri gye tuli mu kuvaawo mpola mpola abamu tetubitegeera ffe twakajja mu industry naye tetutegeera ngeri bayimbi ngeri gye bagendamu bannange bayimbi bannange mbasaba mwekuume simanyi ngeri gye tugenda kikolamu
nenga bayimbi mwana tuli byavugagga bya ggwanga naye engeri gye tuli mu kufaamu tetegeerekeka. Mwebale nnyo, mwebale kujja. Thank you very much. Fik Fameica sokolinde katono. Kayimba ki aka Radiant Weasel ko uli akoli mutu ke basinga okuyimbira obulungi ng'osooka tuyimbiramu akapela. Akayimba zino ennaku. Oh sweetie baby ndieno kulowoozaako. Nakedde kunoonya amata ga Suzana gambuze leero. Yeah, ebyokuyiiya byakugezagezaako. Yes, my baby ngoli mugumikiriza nnyo. Yeah, okubeera naawe kizibu. Omutamiivu obanza omuzibu. Yeah, towuliriza bintu bye bakugamba. Abakugamba balina babagamba. Nayo abakugamba. Waliwera eyamugamba. Zino ennaku ziruma zinyiga, zino ennaku zikoma era kijja kuggwa. Rest in peace radio. Thank you very much. Obugalu bwa Fik Fameica kakati sigenda balwisa kubanga boogezi tulina bangi era aboogezi abasinga bayimbi. Kakati tugenda kuleeta omukyalo ono, omukyalo agenda kusooka ku stage. Omukyalo ono mwina kyemwagala okusetingamu, kale musooke musetinge mu sound. Kale dakiika ntono nnyo. Tuli mu sound check, abatesinge ku byuma bino katono nnyo. Michael